Kitalonyo Banange kitalo ddala. Wowulirira bino, omubiri gwa Kanso Wameli Anthony gumaze okutuuka ku Kisawe Entebe. Gumaze okuyingira mu ggwanga Uganda. Era ng'emiranga biwoobe byebiri ku Kisawe Entebe. Kitalonyo, kitalo, tufiiriddwa nnyo Kanso Wameli Anthony. Tufiiriddwa nnyo Kanso Wameli Anthony. Kanso Wameli Anthony wummula mirembe. Tunajjukira nti Kanso Wameli Anthony yafa gye buvuddeko mu ggwanga erya America. Obutwa obwamuleetera kansa era gwe badde bajjanjaba naye nga bwali butwa obwamuweebwa gavumenti ya Museveni olw'okuba nti yalwalayanirira omuntu wa bulijjo ate nga wamazima ali kwalaali tagulirirwa. Wameli ne bamuwa obutwa obumuviiriddeko okufa. Olwaleero akomezeddwawo mu keesi mu box eyagenda ng'ayimiridde bamukomezaawo mu box. Kitalonyo kitalo ddala. Tusaasira ab'eŋŋanda, abako, emikwano, omukyala, abaana na buli omu abalina oluganda ku Kanso Wameli. Kanso Wameli yabadde akulira eby'amateeka mu kibiina kya National Unity Platform. Tufiiriddwa nnyo nnyini ddala. Twebaza nnyo abo bonna abalina kye bakoze okulaba nti Kanso Wameli tulwanidde obulamu bwe busobole okukomawo, naye Mukama takkiriza. Kanso Wameli n'amututwalako. Kati nno engeri omubiri gwe gye gutuuse ku Kisawe Entebe, enteekateeka z'amaziika ge oba okumuwerekera mu nnyumba ye ey'olubeerera ziwedde. Era nga program etambula bw'eti. Olunaku olwokutaano ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwokusatu guno omwaka 2022 ku ssaawa 10 wagenda kubaawo okulaba ku mwagalwa w'abangi Kanso Wameli Anthony ku kitebe kya Nuupu ekikulu wali e Makerere Kavule we tugenda okulabira ku Kanso Wameli Anthony. Olwo ku ssaawa emu okutuuka ku ssaawa emu ey'okumakya okulaba ku muganda waffe Kanso Wameli Anthony wali mu maka ge ekyetume Gayaaza we tugenda okubeera. Bwe tuva ku kitebe kya Nuupu tugenda kyetume Gayaaza tusuleyo, tusule ne famire n'okubasaasira n'okubagumya. Olwo ku Lwomukaaga ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwokusatu omwaka 2023 okutandika n'essaawa 4 paka ssaawa 7 ez'emisana agenda kubaawo okusabira omwoyo gwa Kanso Wameli wali mu church ya Christian Church Kyebando. Olwo bwe kunaggwa ku ssaawa 8 paka ku ssaawa 12 tujja kutambula tutwale muganda waffe eri ku bijja bya bajjajjaabe e Namusindwa gy'agenda okuziikibwa. Olwo okuva ku ssaawa 12 ez'akawungeezi paka 12 ez'okumakya wajja kubaawo okulaba ku muganda waffe Kanso Wameli Anthony wali ku kyalo kyabwe e Namusindwa. Olwo ku Sande ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogwokusatu omwaka 2023 okutandika n'essaawa 3 paka ssaawa 6 ez'omutuntu wagenda kubaawo mmisa ey'okusabira Kanso Wameli Anthony wali mu Namusindwa Sports Ground. Olwo ku ssaawa 8 zennyini ez'emisana muganda waffe Kanso Wameli Anthony tumusiibulire lubeerera nga tuliddamu kumulaba okujjako tulisisinkana eyo mu nsi gy'agenze naffe mu ŋŋenda bw'etyo nga tutuuseeyo. Atusooseeyo naye naffe ly'ekkubo, n'abo abaamutta abasooseeyo naye nammwe gye mugenda. Kitalonyo kitalo ddala ekya Kanso Wameli Anthony. Kala nnuma naye kitalonyo Omukama bw'atyo bwe yageze. Wummula mirembe Kanso Wameli Anthony. Tuliddamu tulisisinkana eyo ewa Mukama waffe Katonda manyi gy'ogenze. Awo mabbali g'omuddo omuto ewali otuzzi otuweweevu otw'ensulo Mukama mmanyi waakutadde ku mukono gwe ogwa ddyo we tulisisinkana Kanso Wameli Anthony. Wummula mirembe.